Olugudo wa Ssentema oluliko kilomita nya okuve Mengo okutuuka ya Dar es Ssentema wabula abantu abalukozesa siba mativu olw'embeera gye lulimu. Ekyewuunyisa olugudo luno teruli wala nnyo n'ekibuga nga luyita mu divisioni ye Lubaga ne lusala ne lugatta ku disitulikiti ye Wakiso. Embo wa Lawrence omugoba wa boda boda agamba nti mu kiseera ky'enkuba basanga obuzibu okusaabaza abantu. Amazzi gatuuka nu gasala ne gaddeeri ne gatuomesa okutambula okutuuka ezaalukiisa bubi. Chanzi Ronald ategeze zanti engudo mugombo uleno zili mumbeda ambinyo atenga bagu wa musolo na ite gubayambie nga wanwe basabide abagu wa kunganyamu obutatade okubayamba. Do, chetizimu chetusinzo kusanga engudo mbinyo nyo. Engudo muwa kisosabu kaunti zombo tufutulibu binyo. Okusoomoozebwa kunene nnyonnyonyi oba waakakola muba mwakalima oluguudo mu wiiki emu ne luba nga lufu naye nga Wakisosa bukawunti efuddeyo nnyonnyonyi okulaba ng'ekola enguudo naye ekizibu kye tulina nti enguudo mbi Wakisosa bukawunti omusolo gwe tusolooza munene nnyonnyonyo ne twebuuza ffe Wakiso twazza gwaki okuba nga tukyalina enguudo zifaanana bweziti. Kansala akiikirira abavubuka ku ggombolola ya Mumyuka Wakiso Kato Edward agamba nti ebbanga ddene bazze basuubizibwa okubakolera oluguudo luno naye tewali kyali kikoleddwa. Oluguudo luno olwa Ssentema Road lwogeddwako ebbanga ddene nti kugenda kuddaabirizibwa ne tufuna n'essuubi oluvannyuma lw'okutulaga nti enteekateeka zonna zigiddwako engalo n'abantu ne bakkiriza okuwaayo ettaka okulaba nti oluguudo luno lukolebwa naye kati embeera gye lulimu nga ebitundu ebisinga bibomoseka wano mu kantongo we tukoze bulungi bwansi abantu we beekozeemu omulimu okulaba nga tusaawo ebigoma emmooka ziba tezikyasobola kuyitawo abantu tebakyasobola kukola bya busuubuzi abaana b'amasomero olumu tebasobola kusala migga gino bwe giba gikoze eki bwe giba giwagulude. Bano bagamba nti ebitundu ebimu ku luguudo luno naddala ebiri mu bisenyi byafuuka mpuku z'abanyazi ekiteeka obulamu bw'abatuuze mu matigga. Babadde bategeera wano abantu wano ku kikoma kino ekibadde kyabise ne babatuusaako obulabe abaana ba booda ne bababbako piki zaabwe abantu ne bababba. Tewa booda booda aveeno ekinnya kinene omubbi w'ategeera. Omubbi ategeera okukinnya owa booda booda oluveeno n'agwa mu kinnya olw'enguudo embi. Olugwa mu kinnya nga bamukuba nga bamutta nga bamutwalako piki. Wabula Ssentebe w'eggombolola ya Mumyuka Wakiso Ssemujju John Felix ategeezezza nti ekkubo lino lyakwasibwa ekitongole kya KCCA nga kyekirina obuvunaanyizibwa okulikola. Ssentema Road kkubo lyakwasibwa gavumenti nga gavumenti erina okuliddaabiriza nga yita mu KCCA kati Wakiso disitulikiti tejanabuyiza ku kkubo eryo. Ssemujju agamba nti nga bayambibwako abatuuze bakozeeko ebitundu ebibadde mu mbeera embi ku luguudo wabula era kye baakakolako kikyali kitono ddala. Bangi bakondokita tebatatandika okubakola kye bakola. Twabasaba bakola advance mechanization ebadde tenda kolebwa naye tugezezzaako okugenda tukola sport improvement okuva mu Nabirola okutuuka ekireka waliwo binnyo nga mukazi. Emmoka zifunirawo obuzibu era twakwata ssente ezaasukka mu kakadde ne tuyisawo ogureeda kati otwayisawo ogureeda kati walungi era ogasobola bulungi okuyitawo. Ebitundu bya Uganda eby'enjawulo birina ekizibu ky'amakubo amabi kyokka bwe kituuka mu biseera nga bino eby'enkuba gafuuka kirala. Florence Nabbale, Delta TV, Amasokulu.